I was going to be Ganzi no. Once in a while, I guess I'll have to make my way. You're doing a good thing here. You keep the music alive. The music tubezeza unyo si mubyonna. You know, financially, so abantu are supporting the music, abantu abagala music, the people are supporting the house music line. Mwena nange ekisinzo kundeeta eno kwe kubeera nti ekirooto ekya music nkikiririzaamu nnyo ate nzikiriza nnyo ne mu maanyi ag'okubeera ng'omuntu ali organized. Ffe kati tugenda tukula naye ate kati naffe tutandise okutunuulira mmwe omumuli tubakwase ate mmwe ekintu mukiteeke ku level ffe pwe tutasobola oluusi ekituusa. It's been an honor and pleasure. Thank you for playing with me and jamming with me. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you. Olunaku lwa leero, lunaku lukulu nnyo gye tuli ffenna, era nga kano akabonero ke tukola olwa leero kalaga ebinene ate bye tusuubira mu maaso.
as we open today, as we cut this ribbon as a mark of a new entrance, we want to entrust this property with your angels, mighty Father. Your word says, where two or more gather, your presence is assured. Your word says that seek first the kingdom of God, and the rest shall be added unto you. Twagala tujukirenga nti essaala gye twasaba wano Mukama bwe tukkiriza nti no bwe tukakkana maaso go gwe tuyimusa, twagala tukkirize nti essaala gye twasaba wano yekoze ebirungi ebigenda okuva wano. Tukkiriza nti eno y'ensigo gye tuleese to celebrate even the small milestones, nga tukkiriza nti gwe Katonda osobola okutwongerayo ku binene ebisinga awo. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall ever dwell in the house of the Lord forever and evermore. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore. Amen. Now I'm taking the honor to officially unveil the brand house. The This house. is where they cloud. The house. The house. The house, yeah. Block A of which in Timulimu Live Band, to digital recording studio. Okay. To work on a Black Man as a record label. Okay. Yeah. So, The St. George Foundation. St. George Foundation. Yeah. Ekirozo kino kivaawa. Ekyo- Okoye kolera mu studio z'abanno. No. Toyagala kusasula studio kivaawa. Nkoyo okubeera disorganized. Otya. Nekanze nti sikifunamu sente nekimu sikifunamu yadde ekikumi. Okay. Okubeera disorganized bye bimu ku bintu ebikuleetera okuspendinga unnecessary. Okay. Osobola okuwa omuntu emitwalo 10 awo asabye ati lwatinza alina maka kaddugaba bw'obeera mu office tosobola kulemererwa because olina omuntu ali eri abala ekitegeera olina omuntu oli awandiika so ebintu ebisinga okubeera disorganized ekintu ekyasinza okutusuula mu bwavu because we don't know how we spend, we cannot organize ourselves home, obamubeera mu kweyagala obeera n'abakyaliibo okubaspendingirako sente okuwiki nga tebasobola kuspend. The house eno erimu bintu bimeka. House erimu ebintu bingi, erimu recording studio, live band, eriko St. George Foundation ne Black Man Ku expense gy'otadde mu the house eno erabika nga budget nnene. Ani akuteekamu sente? neteekamu sente zange mukama wange. Otya. Kuba omuntu ajja kubuuza Josted, alaba Josted ng'omuntu atayingiza nnyo buli mwezi oba buli week. Kizibu ebyamalala bye nasooka okutaba N'ova mu kati abamalala nenkimanya nti baavu nnyo nze atali nnyo amalala ndi mugagga nnyo kati saagala mbalimbe manyi kye bayita okupulaningira obulamu ate nayiga nti nkuze nina omwana nina omukyala ebintu byange byonna birimu program. mukola studio eno Yeah. obadde olikolingira mu z'abalala abantu waliwo akaagaana nti abalala bajja kukolera mu studio eno oba okoze ya Black Man nga camp kino tekiyinzijako baproducer bandi nogenda nenkola nze kyendubira kintu kirungi oli asobola okujja waliwo eŋŋoma ng'ono asobola ogikubona ate bambi abadde asobola so olina ogenda wali asobola at that time kyosinga okwagala. so tutunuulire opening ya studio eno oliisa omwami Sylvester Kyagulanyi lwaki mu bwonna? Silver Kyagulanyi first of all ye muntu ali solegit kyekintu ayagala nnyo ebintu ebiri neat ebintu ebiri era nga bw'obiraba so nagenza okulaba nga musajja ekirala alina eddiini y'amaanyi ate nzikiririza nnyo mu Katonda nti bwe tukigudde n'essaala okukiyimiriza olina okuba n'essaala ddala wekitegeera so neŋŋamba Silver Kyagulanyi omusajja omutuufu mukakamu ate ainspiringa mu bintu bingi very organized. So woogulidde studio eno ng'abayimbi bali kaweefube ekibiina ekimanyikiddwa nga Uganda Music Association oli memba mwoli bali kaweefube okutereza music waabwe kuba nibagenda omukulembeze w'eggwanga ku listi kwoli mbadde sinaba ku list abantu bali 15 obujja otya nga ku listi toliiko bajja kumuteekako ke balabye kino so nga tudduka njagala tutunuulire Josted abantu bali batunuulira nga omuntu akakkanyemu oluvannyuma lw'okulaga nti okumanye omulimi wava mu concert akakkanamu omwaka guno otadde ennyimba meka? Mwaka guno nagatoba ennyimba 2 oba 3 ndowooza. So enfulumya yo leeta eri etya? Buli mwaka olina okutta ennyimba? Ndowooza oluvannyuma lwa myezi 2-3 naye kati this time
nze nkimanya bumanya nti nze nga Josted sigenda kufiira mu kuyimba nenkera ku makya ningamba nina ebintu ebyokudukanya nandibanga obugagga bugenda kuva mu kusayidinga muyimba okitegeera Blackman erimu bayimbi kyabala alimu abayimbi bakyali bato tujja bashokesinga dati beredde luno olunaku lwange lwa house abayimbi besunze ensika ebyobufuzi ojja ddi sirina kyenjagaza bufuzi so oba tolina mpapula wano already ndi mufuzi ndize boss okay chimala already ndi mufuzi so katudduka Josted bwakedde wolokoso so njaga obakaki naddala omuyimbi atalina wadde 10 atalina wadde nusu naye nga alina ekitone akkirizibwa okujja mu studio eno recording oluyimba lwaki nedda olina okujja n'otwebuuzaako ne tukulagirira nti ddayo ofune ssente oddoliko esangibwawa Salama Road oyambukira ku Zikusooka Road then obupande bugenda kuba buteebwawo inshallah KCC egenda tuulukusa studio eri mu mateeka eri licensed and registered we are registered under Blackman group of companies okay Memorial House Memory Blackman Collections Blackman record label tuliddeko ne Ave Records eri under this Ave Records we still chasing that tulabe wakyaliwo obuzibuzibu mu laws byanjawulo ki studio eno nga nkuta byerina ku studios endala egenda recordings oba erina live session oyina biki package ki studio eno gyerina ojja n'abakubi bo mu live band eri gye twakubidde esilva so ojja n'abakubi bo ne mutuula ne babackup bo ne mukola ne mubaala ne mugenda so then erina party endala ya digital weyo okola ne Dr. Fizo n'ojja ku microphone nga studio endala kati kyegisingako nti erina also a live part of it wakyuka omutadde ateereddwa ddi oluyimba lwawakyuka wakyuka kati amaze emyezi 2 Scandal yakuliko ey'omukyala yaliwo mu bbanga ki yaliwo mu myezi nga 3 so mu bumpimpi omuntu abale nti obala Scandal yaliwo n'oterako oluyimba lwawakyuka oba it was a coincidence omuntu oyo bambi abamusiru ngatya sorry to say kubanga ku byonna ebyajja bibaawo omuyimbi tasobola kukkiriza kutekinga brand ye kweyo risk nze ebiseera ebisinga saagala bintu byebayita byakwegula singa nyambadde ogumasamasa kati tukitegeera ng'omulala oba bwe yandibadde nkimanyi nti nze Josted nyimba bwe nti n'ekino kyenkola bwe kiti so sirina kyakikolera ebiseera ebisinga sigenda kukakasa buli omu wabula akitwala nti kyali kituufu kitwala bw'oba tosobola kukitwala sirina kyakukolera wabula ddayo osomeko Josted tulengera accolades zino zonna zino zokka zolina mu kyotandika okuyimba okukola performances ng'omuntu waliyo endala 2 then awo wenakoma okwagala ebyawaadi lwaki awards ze Uganda ozivaamu temulimu ate nga omulama gwa studio eno mainly kubanga ntunulira industry nga ebifo ebikolerwamu practice ebisinga tebiriiwo live osanga abantu ne bagenda mugenzi awo ne bafuna ate mu bbaala ate mwe balina okukolera so oluusi mbadde nze ekyongaze n'omuntu nga kimpisa bubi so I thought it was better we have our studio abantu bakyajinga sente nyingi oluusi omuntu alina ekifo ekyomuntu akyajinga zandi emitwalo 3.5 naye nga gyekitaano wasibanawo kitegeera so nkiteereddewo bayimbi tukulakulanye industry yaffe because me I believe we working together tusobola engeri y'okwezimba ekirowoozo kya studio nze ndaba abazungu abajamaica abamu bakola BBC Extra Smile One Movie bali ne bakola ki so neweesanga nga ebintu bino abazungu bye bali mu kukola tuwandiba nga tetusobola kukola ng'ekyabe ati tusobola okukola ekijja mu levo yaffe ngaffe ng'Abafirika obanga abayimbi ate since nti makindi ey'emu ku bitundu ebikyasinda osibukamu abayimbi bapresenta n'abakubi b'ebivuga abangi I thought it was even a better location okuteeka ekintu kino ekyabayimbi price gye tuli mu kusaba kumpi kulinga kugabula kubanga osasula kumpi galinga amasannyalaze bwegekiyita because tulina SC so we have the SC munda tulina amasannyalaze ge bakubisa ebyuma ebirimu so wekanga so every hour we are charging 20,000 mitwalo 2 gyokka egya Uganda per hour okukola practice ojja n'abantu bo bonna bemuze nabo you use everything nokiteekanga wekiweri era edduganyizibwa Dr. Fizo weri just yetaliibwa eka afunemu obuzibuzibu ogase bibiri
here we have a digital, wobera ne digital studio, so we'll operate our clients for live studio. Always wobera na live basobola, so they work hand in hand. Mulimu abakubi bange bandi yange namba Black Band, then ne mubaamu n'abakubi aba bands endala okuweki nti abamu bali interested mu kifo nabadde mbayise, so in case wabaawo practice nga basobola okujja ne bakola, saabamu bazze nga abanyumirwa music babibiina birala naye nga banyumirwa music, so yeah. Omuntu yenna asoma Bible alina okuba nga alina akantu ke yasoma akagamba giving is receiving. Agaba yafuna, bw'oba togaba kubanga tosobola soda, obugagga si kusoda, wabula ate obugagga ogenda kwesanga nga kugaba kuyamba kutala. Kati fe abamu ku ffe twamira pini n'ogamba nti nze kino nja kikola wano ntaze kankole eddiiru kati ntaze ebigambo liiga eyo gitaze singa ekwata bankutte bwegaana okukwata alhamdulillah abantu balina ebigambo ate abantu bambi tobanenya kubanga baliwo okwogera naye ekyo saagala nakyogera bwenyo because nze bwe mba nga mmanyi ekituufu nga omuntu yenna omugambye ekituufu natasobola kukitegeera then akirese nga bwe kiri buli omu bwakyagala okirisiivinga akitwale oluusi kinyambako n'obutambala bulungi kuba nkitegeera kati awo abadde ambala suubiraawo anjagala awo ne wano eyakozeewo okitegeera bingi nnyo bingi bye bagenda okulaba bingi nnyo because obulamu bwange nzize mbu budgetinga nzize mbu savingira ate buli kyenkola kyali ku plan.